السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تمتندزو اجتبا الله سبحانه وتعالى، تمسوا الله جل جلاله السكسس نمين بكو اجتبا محمد صلى الله عليه وسلم. أبان تبونا كباسو كقولي لنا مبنبي قولا الله سبحانه وتعالى النبي وبجع غير يابان تبابو أتبنى يوكرا فنسون غاندا لينا باسو كنغا فوكرا بالتوحيد أنت ووالي السنجل يا بدو إلي النايا قال أبدو أنا أكسوك أخبص المسا التوحيد وأولى الله سبحانه وتعالى المسيين كان الله غير مولا بتوفوكم أولى أجينا كبا يسيمي توقر قبلا مبلونجي وتوالي يقوم بفنا naye agala obulamu obulungi alina kutereeza tawhidi. Yagamba Allah, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, akola emirimu emituufu emirungi nga mukkiriza ena la ilaha illa Allah, Allah akoze endagaano kati we n'abaddu nti agenda mmuwa obulamu obulungi, agenda mmuteeka mu nsi eno ng'ali mu bulamu obulungi. Obulamu obulungi si byanfuna bino bya nsi nti byonna birina, la asobola okuba nga bwalina obwo obutono. Allah amutebenkeza omutima n'abyeyagalira mu bangi ababirina nga tebeyagala. Bangi ababirina byoyinza okulooza ninga Allah tabawadde bulamu bulungi. Allah yakola endagaano kwabo bonna banaatereza tawhid, agenda kubawa obulamu obulungi obujjuddemu essanyu. Omanyi omu nambagambako wano yakwata ekigaati kiri awo ne byetera okusuula kikaze nga talina kyakuli okugjako ekyo, n'akimeketa alya alumako n'agamba, wallahi law ya'lamu lmuluku wa abna'u lmuluki ma nahnu fihi min allazza lajaladuna bisuyufi, wallahi singa abafuzi n'abaana b'abafuzi bamanyi essanyu lye tulimu obulungi bwe tulina okweyagala kwe tulina okw'emitima bali tulwanisiza n'ebitala, kubanga ffe tulina ekisinga okuba ekyebbeeyi. Amanyi baabyogeranga byabamanyi baabyogeranga bagoba omutunulya bwotoyinza okugabambi nabyo ebyokulya byali alaba ekigaati, naye ng'alina essanyu lyalina ery'okwawula Allah. Kyovaolaba omumanyi omulala yagamba, masakinu ahlu duniya, masakini bava mu nsi banababa n'ebyobugagga ebyokungulu, walam yazuku atyabu ma fiha, nga tebakombye okisinga obuwoomu muyo ensi. Bamubuuza ki ekisinga obuwoomu mu nsi, nabagamba marifatullah, okumanya Allah. Eyojjana eyojjana Sheikh Alislamu yakikatizanga nnyo n'alayira n'agamba, wallahi inna fi dduniya janna, ku nsi kuno kuliko ejjana, man lam yadkhuluha, atagiyingira, lan yadkhula jannata al-akhira, tagenda kuyingira jjana ku akhira, kuno ku nsi kuliko ejjana. Womerevu omutwafu nga ayogera ku Allah tawhidi,
kigambo kya tawhid ejjana atamufuna atafuna janeyo tagenda ingira jana ku akhira bula ba sheikh alislamu ibamu bonya bonya nga bal ba musiba nunde kitukane mu 10 nunde kitukane mu 10 yafira na mukomero yo kusogerako ahmad ibn abd alhalim ibn abd salam ibn taymiyyah rahimahullah niya bagamba nga jannati fi sadri ejjana yangeriwa mukifuba ebwe musiba abo musiba khalwa bere mutendeza allah ni mwazikari bomkati muzita muzite yu shahada mafide dini ya mutele kujana bwe mugati mtu waleyo ni musula je musude eyo siya habera mukulambula si mtu tenda beko siya allah ne wafana na watia yabagata mina che mujia kunkola temsola kusu zala ilaha illa allah sheikh alislam ibn taymiyyah yafire yo mukomeda ali atamumani bala mani bonna bagamba oluvanyuma olwo bonna abajja baana ku ye elimu gye yaleka ibn taymiyyah yafira mukomera abamuteeka mukomera ani abamanyi ku nsi teri abamanyi ne wa allah tabamanyi allah tabamanyi tagenda kubawa birungi kye tutegeeza wa illa bw'oba otegeeza okumanya allah talina kyatamanyi oba kitegere kise bulungi ekyo Allah mutuga anti wali la yanzuru ilayhim tajabba tunulako teri Allah kyata tunulako niba chekezo kuba tunulako ko kuba sima ngaba musinkani mujukira hadithi ya Abu Dhabi na nabii agira kuwa mukoisa ibu kuibonereza wa mukoisa tajja kuba tunulako si kibo bajja kubonge kala tamani je bali dadda ategezo kuba tunulako kwa riba na musimu je bali okubali ba mukoisa tajja kuba hoko Allah subhanahu wa ta'ala atiyabo abamu bonya bonya sheikh alislam baliwa teri abamanyi teri abamanyi naye sheikh yali kayirimu nsiyo nayo neganyula mubitabo bye binene bali sheikh ono kitabo kino kyetusoma sheikh muhammad ibn abd alwahab mu kitabu tawhid sheikh ono yali nga abamanyi abalala nga yirimu ye erimu ebulamu bali yalimu enzikiriza yaba ashaira otunya mubamanyi abamu kyeboogera naye Allah yamusaasira ebitabo byajja mu Najid sheikh oyo yali awangaalira kati baabigatta nabiri musajjale naafuna ebitabo ne bijja ebyabamanyi Ibn Taymiyyah ne Ibn al-Qayyim era naabanga yabisoma nnyo bwe yabisoma ebisinga byonna naabanga abibikkuddeko mwe yatandika okutungira naye ebitabo naabanga yali khirij graduate munene mu bitabo byabamanyi banalameka era Allah kwa yaisizo kubanga yatereza nyo dala tawhid babo laba Ibn al-Qayyim na yokereza nyo yebaza nyo Allah kumusasya na sinka na Ibn Taymiyyah kuba ne yali wacho nebo ya sinka na Ibn Taymiyyah tawhid na yongera kunywera kivula becho tukisabe manyo Allah kutusasira funa abantu abalungi mwizo gese wanofu no mmanya kusomesa nga musufi nga aliyawo muzikiri nga aliyawo webatyo munnamawulidi kigezo kyoba ofunye Allah wakusasira n'ofuna omuntu omulungi ajja okuleetera obujulizi obunywevu n'enkola eri basalafu gye baaliko oba wesimbi ino kyebaliza Allah subhanahu wataala Allah yinza okugesa n'ogwa ku lisajja nga li ahmadi yali kaafu nga lyeri kusomesa Allah abagezesezza tusaba Allah atutaasa abantu ngaabo tuwa abamanyi abalungi abana tuteeka mu kkubo eddungi linatusanyusa mu maaso ga Allah waffe subhanahu wataala asheikh muhammad bin abdulwahab Allah yamusaasira naafuna ebitabo ya sheikh alislam Ibn Taymiyyah naye n'omuyizi wa Ibn al-Qayyim nabuka munyo naatungira ebitabo kati nga bino kitabu tawhid ekyo kye nabagamba era nyongero kikkaatiriza uakid nkyongero kikkaatiriza ekitabo kino Allah gwasaasidde n'akisoma okuva ku ddiba n'akimalako ng'akitegedde bulungi biiznillah aba n'omusinde omunene mu nzikiriza kyovaola abamanyi bakiremerako nnyo ekitabo kino basheekh n'akisomesa n'akimalako ate n'akiddamu sobole okutereera mu mitima gy'abantu wakusaasira Allah n'okitegeera bulungi muntegeere y'abamanyi bali abatukulembera oba weesiimye biiznihi subhanahu wataala tuli ku mulyango gw'eddogo asihir
فرب أي سوكا متوافق من الجورس يا ولقب كافر ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق تبين مجابك النكو آخرة بابا كافر السوريا بتبين مجابك آخرة وكافر تبين مجابك النكو وكد يقوم ليقبلين لديه kubanga eddogo nabbi yaligaana ate buli bwogaana omugondera kyeyasomesa guba muliro wa qawluhu yu'minuuna bil jibti wa taaguuti allah leero yogera kuba yudaaya mu aya eno sheikh gyaleese yu'minuuna bil jibti bakkiriza mu jibuti al jibuti qaala umar al jibuti assihiru bakkiriza mu ddogo kwe baatambulizanga obulamu bwabwe wa taaguuti للطاغوت قال الشيطان عمر يغامب الشيطان يتعليس تيقول بيكو وإلا الطاغوت تيبنا غابة تكون لكل ما ساو تيسوانو كوين جرى مومونتو غني الطاغوت غابة مسينزا وبان بي يلاوانسي ناوو بيكو بيزينغا أجيب دسان يبقى الطاغوت ونمجرنا تيقول بيكو وتبطو وقيت دبوتيو تفونو لا تتولا بكو ونويري مبغان الطاغوت غابة يلا نيون يبقى niwuma eba taghut kati Allah gamba ba yuda yabano yu'minuna bil jibti ni mu'minu mwebali bakiriza muddogo banonno bayina bibayogere bitali bitu nti bali gamba bali jja ku nabi Sulaiman atenga nabi Sulaiman ti yali mulogo era Allah yakigana mu ayat zitwala wa surati al-Baqara ya gamba wama kafara Sulaiman wabo yike dogo bamka Allah wagamba Sulaiman nedda yalikum bakafi webatu bakasukira bannabbi ba Allah abayuda yababinyo batane bannabbi bal bobakiriza muddogo baloga kone nabbi benyine awebaloga nabbi omusajja ayitibwa nabbi ibn al-a'sami al-yahudi twamula bayaloga nabbi eddagali yamukolera sallallahu alaihi wasallam Allah namusako suratu ikhlas namusako falaq minan nas ndana tulaga nti yudagalo gobe dogero yonna nenga abayudaya bebamu bebamuloga bobakiriza muddogo mubalijja ku nabi Sulaiman kadiban obulimba babinyo bali bagana kumutte era mujjukira omukyala ayitibwa Zainab binti al-Harith webagende Khaibara yamulungira obutwa obutwa bwali bwa amaani nenabi yali mugumikiriza kubanga sahabi yabuli yeye yafirawo yafirawo nenabbi aba ataddeyo bwati yakonyako ku lulimi ennyama nemugamba ndimu obutwa mukuya magero bya nabbi ne bamuyita omukyalo ne bamuyita ne bamubuuza nagamba mbutaddemu nenabbi yamuleka nabbi yalina amaani yamuleka ng'agenze mu Khaibar era imamu al-Bukhari hadithi yagireta mu kitabo kye al-adabu al-mufrad kichempi sanaka atwolwe pisana bizye inanga za waguru nnyo kati ngecho kye yakola kusinga bagamba nti oyo yabadde kuwa dogu twa nga gwe mukulu gwayogera nti mumukolere kino bagayo yabadde agenda okutta bobago bagamba ki muteme kafikafi nena biagamo na amulika omukyalo oyo yali amutabulidde obutwa kyeyayagira kumutta kumutta bagambye oli abadde agenda kutta n'omutegeera nga gwe munene nabbi ye munene kati basahaba bonna kyalagira bagamba nti ndetera nsingo ye Umar aba yagirese dda Umar ibn Khattab yali Tanzania yali mukambwe era abanyizanga nabbi n'amugamba daani ndeka ya rasulallah adhribu unuqa mukugireko ensingo ye Umar yali Tanzania kyonna waliwo amanyidde ku nabbi amuga nabbi mundekere ono mujjeko ensingo era waliwo ne sahabi mujjukira Hafib ibn abi Balta yali awereza ebbaluwa egendewa e Makka nga babategeeza nti bagenda kubalumba bambi yalinayo ebyenfuna n'ayagala okubagiragira Umar bw'akitegeera Hafib ali awo nabbi Umar yamugamba yagamba nabiwakitonde kanzi jeko ensingo ye nabbi nawuka muleke yalwana Badiri kuba Allah be Badiri yabasomiwa naye nga Umaro yabeeranga mukati nabbi abamugamba ati omukyala jjako singo giteekewa jjako omutwe oguteekewa ne nabbi yamugamba
namutegedde yabadde agenda okumukolaki kumuttakuba bwali obutwa bwali bw'amaanyi nabbi ne bwe yali agenda okufa yagamba ne aisha nkyawulira obufu bw'obutwa buli bwe nnali mu khaibara khaibara gwali mwaka gwa musanvu nabbi yakomaku gwa kumi na gumu mwezi gwa kusatu bwa mwaka gwa musanvu obwo obutwa ne mu gwekumi n'ogumu akyabukolaki bwali bukambwe sahabi tugambye ono ye yali yafiirawo ne nabbi yamulekawo ogwo omutima gwali gwa waggulu allah amugamba nti wa innaka la ala khuluqin azim kikuffe si kyangu tekisoboka kuffe kisoboka seka musalafu kisoboka ekyo omutima gwali munene gwa mubaka alaihi salatu wassalamu kati abo baali bakkiririza mu ddogomu ebyo abayudaaya byo bye baakola bingi baali bagaana kumutta rasulullah sallallahu alaihi wasallam baamukolera eddogo fula yamukuuma kati yenna akola eddogo aba musika waabo era ajja kubeera nabo mu jahannamu kubanga buli bikolebwa byonna oli abaana basikira abalemera ku tawhidi baba ayina be basikira basikira baani baali ku tawhidi nabbi muhammad ibrahimu abannabbi bonna bobasikira abashiriku abeekuza balina bajjajjaabwe bafirauna balina bajjajjaabwe ba abujahali obategereka bulungi kunadde soma musurat alfatiha ya sheikh muhammad bini abdulwahab ng'agivunula ng'alega ensonga lwaki bamuwalana ne bamuvuma ne batuuka n'okugamba nti ensingo ye eri halaali yagamba abantu kwali kubasomesa tawhidi nayogera kubiri mumawuledi nga basaba nabbi ngaate nabbi yayita muwala we namugaa sina kyengenda kugasa oba totereezeza tereeza kati fa inni la ughni anki min allahi shaia sheikhe nagamba kati abantu abali mumawuledi nga bayimba obuyimba obwo obasanga agira ya akrama alkhalqi mali man aluzu bihi سواك عند حلول الحادث العامم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم إيه باقي لي باتي مي مي وقف زام شيخ يا قاضي يا أبو بالينغا ومنتوا غامبا نبي موسى مكيرزا نه فرعون مكولاتي مكيرزا abagamba nti muhammadi mukkiriza yali wa mazima naye n'abujahali naye wa mazima kyebabategeeza kubanga nabbi muhammadi yasomesa la ilaha illallah allah yekka alina okukola ki okusinzibwa ate mu mawuledi bagamba nabbi gwe tusaba naawe osinzibwa bagamba ya akrama alkhalqi owange gwasinga ebitonde byonna mali man aluzu ya akrama alkhalqi mali man aluzu bihi siwaka nzirukira wani etali uwo wenfuna ebizibu buli kyonna biganye nzirukira gyoli buli wenfuna ekizibu kyonna nzirukira eri mubaka nti bwebagamba ebyo nabagamba bwojjawo omubaka n'oteekawo allah oba munnayo tawhidi yenyini nabbi gwe yasomesa bino byeboogera ku nabbi bw'omugjawo n'oteekawo allah yoyo tawhidi فإن من جودك الدنيا وضرتها بمغات وبيوغبا يسنا نغوجي غبا نبيري وبيونا بيوغ محمد غوبي غبا او بوجاو محمد نوجيكو الله او سي توفيق نعم ما لي من اروز به سواك وينفنه بزبنزرو كلا واني بابغا بدوكيري النبي فإن من علومك علم اللوح والقلم emu ku irimu yo si yonna wabula emu ku irimu yo ye ilimu eri kuki ku lawhu lmahfud eirimu eriko byonna ebikolebwa olaba nebapandika bwandisi mukono bwe kino ku lawhu lmahfud kwekiri ne bwosekamu ekyo kwekiri ku lawhu lmahfud bagamba eyo yemu ku irimu ya nabbi si eyoka banaye bwojjawo nabbi noteekawo allah si amanyi ebiri ku lawhu lmahfud oyo battakuttewa kati babeera omwo sheikhe ye nagamba babanga abagaa nti firauna yali mutuufu ne musa mutuufu abujahali yali mutuufu ne muhammadi sallallahu alaihi wasallam naye muki tugoba ti babeera mu mawuledi mu bitambaala nkofiira ennene mu majubba
yabajje Makka ne balooza nti olwobawona ng'ate abuja ali naye yafiira Makka. Waba mbalooza bw'otuuka e Makka nti oyo takyayogerekkako oyo oyo yali e Makka. La, webali abaafiira e Makka waliwo abaamubonyaabonya nnabbi ba Abu Lahabi, Bulahabi taata w'omuto yamutigomya. Bali nabbi yagenda okukola daawa ng'amuvaako emabega ng'abagamba la tusadduku, temumukkiriza byagenda nabbi agamba kul la ilaha illa Allah, ng'abavaako bagamba tumumanyi oyo mulimba mujimu guwaddalu n'ebirala taata we omuto, kuba Allah agenda okumutuma waliwo bataata be bana. Taata wa muzaira ddala Abdallah yali yafa ne Allah agenda okumutuma waliwo bataata be bameka bana ababiri baamukkiriza ababiri ne bagaana, omu n'amulwanisa omu n'amulwanirira. Abaagaana kwaliko ani? Ani? Abu Lahabi yagaana n'amulwanisa n'amutega amaggwa. Oyo ekyo nno tukiggyamu nti yenna alwanisa nnabbi muliro, kuba Allah amulaga mulwanisa n'agaana sayasula naaran sayasula naaran, yenna alwanisa nnabbi kyekyo ekibonerezo. Yenna alwanisa enkola ye, kati okulwanisa nnabbi kulwanisa nkola ye esigalawo, yenna agirwanisa aba alwanisiza nnabbi, punishment ye sayasula naaran. Era Allah agamba eri mu Ahzab bagenda agamba ya laitana ata'ana Allaha wa ata'ana ar-rasul, angazi tusanze senga twagondera Allah n'omubaka we, kati yenna amanyire omubaka punishment eri eki sayasula naaran muliro. Kati oyamulwanisa oyo taata w'omuto Abu Lahabi, Allah gwatulaga mu suratu Al-Lahabi wa suratu Tabbat yada. Owokubiri yali Abu Talibi, naye yaliwo taata w'oyo omuto, yagaana okumukola ki? Okumukkiriza, naye olw'abaana abaali bamwetolodde kuba yali akimanyi. Era ennyini yayogeranga walakad alimtu bi anna diina muhammadin min khayri ladyani diina, nakitegeera nti eddiini ya Muhammad obusiraamu eddiini ekola ki? Esinga. Naye kyeyatya kyali ki? Kwali kuswala. Banaagamba bati ono omwana omuvubuka azze wano mwana wamwe gwe muzadde, ekyo bangi ne bali abantu nga batya okuswala lw'ekyo, nga baalabye nti mutuufu abavubuka kibasomesezza ki ekyo na mawulidi tegali mu ddiini. Naye ng'agamba abavubuka abavubuka batujje ku bintu byaffe, bwe batyo bwe baayogera. Agate n'emikwano mibi bana bali bamwetolodde yali agenda kwogera, kuba yalwanirira nnabbi, ne bagenda mu kiwonka eyo gye baamala emyaka esatu ne batuuka n'okulya ne ku bikoola nga ali naye amulwanirira. Yabagaana n'omumukwatako, bali waliwo ebyafaala kuba kirimu obunafu. Ekisomemu ati yabagamba ne bumuteeka enjuba mukono gwange ogwaki? Ogwa ddyo. Ne muteeka n'omwezi mu gwa kkono, mwoba wekisobola kumba olakuba ekyo kinafu. Naye nga ye mukumulwanirira ekituufu yamukola ki? Yamulwanirira. Naye ku nkomero yena yamaliriza afiridde ku ddiini yali yaba Abdulmutalib kuba jjajja, era yagamba huwa ala millati Abdulmutalib. Awo nno nabagamba waliwo ekyokuyiga enkola ya Abdulmutalib yali yakuwakanya nti Allah taliyo. La, mujjukire baali bagenda okumenya Kaaba Abraha ngaze baali bawambye ngamiya za Abdulmutalib, najja n'amugamba nti zino ngamiya zange zennyinizo, naye wali baiti rabbun, ennyumba yokaaba erina omulezi wayo Allah. Eddiini ya Abdulmutalib amanyi nti Allah akola ki? Lwaki tagenda kuva mu muliro? Wadde Allah amumanyi, naye yasigala n'ebyobuwangu abikkiriza mu Makka. Kati awo mama fina watawonera nti olw'okuba amanyi Allah gy'ali tekimuwonye ekyo. Olwo abalina ebibbo wansi w'ebitanda bakkiririza mu ebyo masabo, awo tebayitawo wadde agamba nti kuba babeerawo nagaa fenna mukama tumumanyi fendeera toyitawo olw'okumumanyi, olina okutereeza ng'ekago okola ki? Kati Abdulmutalib wuuno w'omuliro amanyi eddiini ye nti Allah akola ki? Gyali, naye teyasinza Allah yekka subhanahu wa ta'ala. Oyo yali taatawo w'okubiri, ye yamulwanirira, oli yamulwanisa. Ababiri abalala baamukkiriza walillahi alhamdu, al Abbas oyo taata w'omuto, al Abbas ibuni Abdulmutalib taata we yaliwo era yamulwanirira yamukkiriza. Oyo yasigala nabbi yafa n'amulekanawo, manyiddwa n'ebyafaayo eby'enjawulo.
سيدنا عمر بن الخطاب وكبي يلي حمزة حمزة ويبان بيفيرا مؤحد ويلي تاتاوي أتينا مغانداوي ويلي تاتاوي أتينا مغانداوي شبا جديد حمزة ابن عبد المطلب يلي تاتاوي أتينا مغانداوي kubanga wonna omukyala tuwaiba yabayonsa kati nekibanga oli bwe bwemuyonkaku maama bwabayonsa munamba kuse ba luganda kati Hamza yali muganda we ate nga taata we Hamza ibn Abdul Muttalib abo bo bamukkiriza owekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yuminuna biljibti wattaguti Allah yagamba kubana abakafiri ekimu kigenda okubateesa muliro bakkiririza mu Jibuti al Jibuti yeddogo bakkiririza mu ddogo okukkiririza mu ddogo buba bukafiri okukkiririza mu ddogo buba bukafiri Allah bano yabatugamba nti bakafiri olw'okukkiririza mu ddogo wattaguti taguti byonna ebyo bikkiririzaamu byonna abantu bye basinza ebitali Allah kyo kibuna ayinza okuba muntu guyinza okuba muti guno gino gyannakayima ebyo byonna byonna biyingira mu taguti byonna ebyo ayinza kuba muntu nga bona nabbi Ibrahim bwe yasaba Allah bimutaase byonna ku mulembe gwe waliwo bannamuruuti awo baaliwo tawagiti zaaliwo mu kiseera ekyo waliwo abasinzanga ebintu eby'enjawulo ebingi ebi masanamu gali mu ajjukira geyatematema ago gonna gayingira mu taguti yasaba nnyo Allah agamukole ki agamutaase abunno bannabbi baalaajanira nnyo Allah era ayati mwe ziri mu Qur'an wajunubuni wabaniya an nabuda al asnam Allah yakkasaako tawhid kitegeeza nti naffe mulimu ku bye tulina okulaajanira nnyo Allah tukkira ku ki bwe baba nga bannabbi baalaajaniranga Allah olwoffe bannabbi abo abanene abaasomesa tawhid obulamu bwabwe bwonna baamulaajaniranga Allah batiri ku tawhid olwoffe tuina kifaako nnyo kyobola ba tawhid tetulina gwe tugamba nti sheekhe oyo ye tawhid yamumala takyetaagisa musoma nedda tawhid tumwetaaga buli lunaku fenna fenna tetulina tugamba nti anze tawhid musomi emyaka bwegiti sikyalina agundya tawhid kaŋŋendeko mu kino nedda nabbi yasomesa tawhid obulamu bwe bwonna yafa kyamusomesa sallallahu alaihi wasallama imamu ahmad imamu ahli sunna waljamaa bamusango yali imamu ensi yonna ng'etambula okujja okutuuka waali okumusomako imamu ahmad ibn hambal bamubuuzanga balaba mu biseerawo ng'anaatera okufa ng'akutta ebitabo abeere adde n'anoonya nzikiriza bamubuuza imamu kutuusa abagamba okutuusa nga tuvudde mu nsi ye tawhidi ero emisomo omusomo gwa tawhidi tulina we tugamba nti wano tegusaana waliwo emisomo abantu gye bayinza okwewonya ne bagamba sheekhe ng'alonze omusomo gwo ekyokulabirako abantu bali kufiirwa sheekhe n'atunga omusomo gw'embaga n'asomera sa lailatu addakhla ekirongo oyingira eri mukyalawo ng'ali kufiirwa buli omu ayinza okugamba sheekhe omusomo gwe guno gwe yalonze obanga abantu bali ku mbaga olina jja n'asomesa kukola ki ati ndi omu agira naye ogwa tawhidi tetulina we tugamba kutandika kwebuuza yiye naye sheekhe omusomo gwe yandironze wano la buli wamu wonna tawhidi alina okukola ki okuba tetulina we tugamba nti ye sheekhe kyamulondeseza omusomo guno yagenderedde ki la tawhidi buli wamu alina okubaawo kuba tumwetaaga mu mbeera zonna zonna twetaaga tawhidi tawhidi kati omuntu akkiririza mu ddogo ne mu ebyo byonna abamukaafi ala jaber jaber bunu abdillah yagamba radiallahu anhu attawagit kuhanu kana yansiru alaihim ashaitan fi kulli hajin wahid kyebaita attawagit yagamba bebalaguzi tawagit bebaki bino kufuna kuleta byakula byakuwa illa taagut tugambe kikola ki kati wali omwalo agambye taagut shaitani wano jaber agambye kibalaguzi kigambo kuleta bulesi bonna baleete buli omu ekyokukola ki
chokula kwa illa tawagit oba tawagut chibuna ebyo nabyo na abantu bagingira mu nga byono ne dini yabwe oba yigira tawagut bonna bisaka ebize bigingira mu bijagali kulannama mama fina bwa kuuza tawagut nawe ngolete ebyo kulabira ko byebyo umalo wenna sana ezo zonna tawagit dalawisi emukono kawere wakiso wakubuza tawagit ebyo nabina iba bikolacha biingiramo abantu ababadbona abatemanyi woyo bakoma nebatuuka na mutebi watugwe twatandikiddeko oyo oyo gwe basinza bagamba nti waki bamutuma kabaka tolwokuba afuna obubaka butereevu nti Allah wabalina kyayagala okutuusa ku nsi abuyisa mu ye kyekyamutumisa kabaka obubaka bwonna Allah bwayagala okutuusa abuyisa mu ye nasalullah salaamu obukaafu bwennyini obwo obwekikolo bwe bagenda okwejjusa obukaafu bwennyini obwekikolo bwe bagenda okwejjusa kino nkiddamu nabagamba mutayinza kukola mu gavumenti eyo n'asiga za akida kiddamu ekyo kikkaatiriza babeerayo ba alhaaji wala bona eddiino toyinza kukkiririza mu mikolo egyo egikolebwa bye bakola byonna n'osigaza nzikiriza ebeggenzeeko yakwegendereza ate byonna obuwangwa obwo bwe balemeramu emikolo egyo egy'enjawulo egikolebwa ono kabaka ayingira bwati wanaakola kino ne batukuza ebifo eby'enjawulo kino ekifoto kikoleramu kino oyo shiriki yennyini kati osanga bagamba alhaaji naye nga egy'emikolo abagamba mugyegendereze ebyokutongoza ebifo kya Allah yagamba nti kati wano otuuka mu Makka bwewati kifo kino kya mizizo mulimu kino ne kino so si kyaffe bantu kutongoza bifo tikino olina okutambula ng'otunudde eno olina okukola kino asalullah assalaamu جابر بن عبد الله يقام بطاغوت وبالطواغيت نعم وقال جابر الطواغيت جابر بن عبد الله رضي الله عنه دامت كبيت الطواغيت كهان بلغزي abakubuulira nti ago kino ogize bwoti abakozesa shayatini kwaba bakafiri agenda okugamba nti ha ndaba kino anti obubonero bwokobalabira bungi asobola okuleetamu ebya maama wo ha maama wo sitabeera bungi omwana wo tali bwati nga tozze naye awo bwebati abakozesa shayatini ezibabbira amawulire ago ezigenda nga zoogerezeganya nezinnaazo zishayatini كان ينزل عليهم الشياطين أو الشيطان شيطان زاري زبقكو بل أحاديث توف أبالا قزاب الدالة بكاف ولا شياطين نيزو سيجي هنان استيقو ببكا زيبانغ وكوفا كونسي سيجي نانغ زيبانغ زيبانغ أما نعم بغاما مكسيرا كان نبينغا تموا تزاكي زيبوا zaki somo la kuba ko kizifuna kubango bakabukka naye before chaberanga o ngasigana nezuuliriza gundi agenda kufa gundi agenda kuna obane zoke zibye kumaulire kubanga Allah wasaj ategeza malaika nezijja nezileta amaulire wakati bwe zibako eziwulidde zijja nezitegeza ki abalaguzi bano mutandikwa zakuwanga bishihabi shihabi amaibaga masiye mwenye nye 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 mba jola wabula kaituizo kaitanga kandu wabaka papa joku yo wa ila yoy nga badi badi kubia enza nukusanya wensi mwenye nye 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 unene wayo unene wayo nene katika nga papa joku yo kiba kuba shayatini yezi kuziku wabuma tiziko lera ama nye bagama tichiraga okulwana kwa shayatini okusobola okubuza abantu kubola bwe ziteeka mu kuzikiriro okwo kuba ezimu zikubwa ne zifa neebayo mu kwepanga okwo nga zaagala
kubanga singa eliba jukuba nefa muri gayinza obutajja ke kibagala okutuusa ebyo omulaguzi kati zepanga ono eliba bagibuulira nebulyenda zigenda zikola ki kati olusina information yetuuka eryawo mujungulule nga bwolaba ebyabantu bwe kiba singa oyogera wano ekigambo oli naye nakyongerayo no kigera otuuka eri nga kigambo kiba kwa obudde butono twali kigezezaako wano ne tubaako kye twogera wano mukyawa ki n'owulira asembayo eri kyanaatugamba kiba kiki kati nazo bwezigira ne zireeta amawulire agataliiyo omulaguzi ono ne zimubuulira nti kino kati nabbi yagamba n'abyongeramu ebirungo miatu kadibin ebirimbo nga kikumi amanyi bagamba tiyayogera muwendo nti kikumi ng'agutegeeza wabula ategeeza obungi basobola n'okulimba ebisingawo mu mirundi egyo neyayogera kukulaga nti mirundi nga balimba nnyo n'osanga nabbi n'agaana ne bamukkiririzaamu ekyalo kyonna ne kyogera negamba gundi teyayogera wano okuba teyatonya kati waba abagambi kino bonna ne batandika okukkuririza nga boogera ekimu teyagendayo ew'omusamize womalu ng'ayagala visa teyagifuna kasitali amerika bonna ne batandika okukola ki okwogera kumpi byonna bino ebyobulimba ne babireka ne babireka byonna ebyalabikako ng'atuma obuwale omuzigo kimanya njala bakole bat ebyonna ne babyerabira babyerabira nti akavubuka Umaru baamukwata mu bintu eby'enjawulo byabazzakati byonna ebyo babyerabira ne bagamba nti ati yakola kino tojjukire omukazi eyakola bwati sheitaani bwetyo bwekola kino kuba sheitaani naye tetudde erwana okuyimirizaawo benaagenda nabo muti erwana kati olabe ekyekikolwa kulwana benaagenda nabo muti oba sheitaani erwana olaba ne bwoba omuntu omusomeseza mazima n'agategera muli n'abangagira sheitaani eyongera okumulwanisa eyinza n'okumulwanisa kugwaga mugambye nemugamba naye lwakyawo oba looza ne batukuvu ennyo ng'amaze okitegera ni mutuufu kyeboogedde kulumbe si lwa muti naye ng'abiwulidde nagaye naebyo byawalumbe osimanya ate bwe yasinkana ggulu naye sheitaani eyinza okumugamba naye lwaki abo losi lugezigezi bokka be basoma eddiini be balina ebisuubizo byejjana sheitaani eyinza ng'amaze omutuufu naye kisika munaga mutuufu kati nga betwogedde ku mawuledi netugaa kirikio yalimu obuyimba bwe bayimba ya akrama alkhalqi maali man aludu bihi muli ayinza okuga sheitaani eyinza okudda ebbayi nemugani negaana kale lwaki ate seeka gundi ye abeerayo abo be basoma ennyo balowooza balibo balibo si basiraamu balowooza bokka be basiraamu ejjana yaabwe be bagaba ejjana nga mutuufu irimu ebadde emukoze eki agiwulidde bita naye muli sheitaani netandika omusika nga balowooza bokka be banaayingira ejjana yaabwe be bagigaba kafuwaza bukafuwaza sheitaani bwesi zikola ki erwana kati ekyo tukirabye ekyokuyiga mukyafaayo mu hadithi eyo okwepanga okwo kwonna ezimu nezifa nezookyewa naye nga zaagala kukola ki kulwana kuweza bwezinaagenda nazo nabo mu jahannamu ka tulina okukimanya okuva ibirisi bwe baagigoba tetudde nayo erwana ekola ekisoboka kyonna kyonna okuweza benaagenda nabo muki jahannamu esanyuka nga emaze kukulaba ng'otadde tawhidi naffe tulina okugigulako obulabe allah kyeyatugamba fattakhidhuhu aduwa weba abakubuzize omulabe waasooka yoyo mugifuule mulabe wamu mugiguleko obulabe nammwe mugirwanisa kuba naye balwanisa kubasuula mu jahannamu nammwe mulina kuba kulwana okwo ne mukolerera essanyu lyammwe eryo kubanga wallahi ekimanye nti ibirisi erwana tusuuza ssanyu eryo eritakoma etuteeke mu miranga egitakoma bwe tuba twogera ku future abantu bangi aboogezi boogera ku kyebaita future naye nga tebakimanyi bamanyiya oluvannyuma lwa myaka abiri omwana anaakola kino baba bakyazizza omuzadde ku ssomero ne bamuzza mu ofiisi headmaster omwana wo ono tumulaba
mwana kasomulo bwacho kitani wali mulese mu kisulo mwana tumono ne la future ye la echi mwa akola ki anyonyola che baita future esi future future ntufu yachi akhira kati future na abantu je bali ke yobulimba bagumikiriza ne baita mu bizibu byonna basobolo jikola ki anda abamu ne batagituuka nako bawagambye amazoko graduatinga bamwambaza ebintu byonna byonna avaayo ne bagamba emmotoka mwe yabadde yayambalaganye ne lukulana n'akakofiira ke bamutaddeko ak'okutikkira tebamanyi kaalazeewa nga ye future gyabadde akola ki kuva buteno olusi babujeeno wansi bambi buno obwana okasankaweesa ensawo ngaekasinga n'obuzito nga babikonna kazi obusanga bono ku makya 10:12 nga busumagira bonna bakaleeta bagenda okubutuusa nga bwakutetenkanya nkyo ki omwana ahagira future y'omwana temumuttira future konna ku lwana n'ayita mu mbeereza ati kayatole batuukeeno waggulu ani for senior force abaana obusi basula batunula n'afuna ekibaafu n'ateekamu ebigere nti ki future ngaali kuki ku future olusi nefo tagimalaako mugenda okuwulira nti omwana baddabuza emizi ebiri batuule bamusanze akoze eki kawadde kapiki kamukubyawo bagenza omuddusa ku kalwaliro omwana mufu ne future nga tagikoze eki ate eri gye tugenda future yo ya mazima gyeri bw'ogikolerera wallahi n'okulwana gyeri nga ya mazima maaso ga allah future yaabo abatawhidi ennungi gyeyabategekera allah subhanahu yeyo future ya mazima gyeri wallahi yo terikoga nti eniza okugaana eyo gyeri bw'otereeza wallahi gyeri ya mazima teriiko nti ono baamugira yafa bubi yafa bunyamanyama webamutema takyalinayo la eyo ne webakutta batya ne webakola ki eyo future oba otereeza tawhidi gyeri abatagikolerera bagenda kubeera mu miranga iha nab'ebitiibwa sheitaani tetulimba netukyawa amazima netukyawa tawhidi netulimba n'ebintu ebyenjawulo ebiwugula bizeeno ekozesa amakubo mangi sheitaani bwekulemeera wano ng'edda wano kyovaolaba yagamba la aqudanna lahum sirataka almustaqim yagamba allah ngenda kubakutuulirira ku sirato eyo gyobateereddewo omuntu abamanyi ebyokubanja batera okwewola ennyo oli nga yabadde mubanja mulungi abanja ne bamugaa taliiyo banna bebalimba mutali naga mumpa akatebe kano kasitulu n'atuula awo obadda munaana gwakiro bammeka nja mukola ki atuula awo ku luggi oba oyise ebyo oba oyiseewo akola ki allah sheitaani kye yagamba nti nja kubatuulirira awo thumma la atiyannahu min baini aidihim wa min khalfihim oba maaso mabega wa an aimanihim wa an shamailihim yonna abagamba walillahi lhamdu teyayogera waggulu wa min fawqihim kubanga waggulu allah wafejaali allah ali waggulu yali tasobola kwekiika mu kkubo lya allah eryo ddyo negana amakubo amalala gonna yawere nagekiikamu etuule oyagala okukola kino ejje gambe nedda leke abo lugezigezi bano kino naye walillahi lhamdu teyayogera wa waggulu gwago newapa okusaasira kwe allah subhanahu wataala ali waggulu kati bweba weerwanyeeko allah subhanahu wataala akuwa obukuumi nenda kusobola yonna gyedda esangayo buki obukuumi bwoddukira eri allah subhanahu wataala ithan bannayo olutalo terugenda kukoma olwaffe ne ibilisi okutuusa nga ovudde mu nsi eyagala ovuemu nga tolina tawhidi olutalo lwayo naffe terukoma erina okulwana okulaba nti ekusuuza toyinza ganti ogiwangudde okugjako nga allah akusaasidde nosisa omukka ogusembayo ngaolina ki tawhidi awo weotandikira essanyu erya ddala naye wano tuli mu lutalo olwo olunene odde eno negamba eno nodde eno ekulwanisa
buli wamu wonna n'ojjako mu ssala nekulaga nti ate ka tolisa edduuka lyo embeera ze tulimu tobimanyi naawe bya covid okola kyonna kyokola ngekola ki hadithi ya Abu Huraira bwe tujja mu ssala bwe baaziina ng'edduka nabbi yagamba nti edduka walahu dhuraab dhuraab gwe mukka egende efulumya omukka amanyi bagambo olw'okutya ennyo indisipulina ebyekola emalirize efulumyemu omukka omanye omuntu bw'atya ennyo yenna n'akankana ayinza okukwagiza nga yeeyonene kati naye bweri bwe baaziina edduka bwetyo yonna naye tekomaawo tegamba nti bamaze bwe bamala okwaziina bati ejja n'ekomawo bwe bakima essala n'eddamu n'edduka bwe bagimala ogikima n'ekomawo mu ssala omuntu n'atuka nga libyasala tamanyi ndikula akabiri nnya basatu bwe bakola ki nga bwe nabagamba oli sheekhu bwe yatugamba mujjukira bwe baali bonna balemereddwa essala otuufu tusaddira akannya ssatu omu ku basaaza eyo yabagamba tusadde ezi ssatu bamugali ye ssatu zitya n'abajumiza n'abagamba nti bulijjo bwe tusaala imaamu atusaaza kuba imaamu yatusaaza tumumanyi tugenda okumalira akannya n'abagulira nti ozuwa pulogulamu bakati abadde atambula agenda busiya aba atuuse bagenda okutula salaamu ng'atuusewa naye ku luno teyakoze ki yakomye mu mabira kati abagamba kikakasa zawaddera akamuleka ssatu kuba eswala egenda okuggwako ng'akoze ki awaagira olusi n'agula ku bunyama n'agula ku gonja kati ku luno abadde ava mu kugula gonja ayingira mabira bakwatola ki n'abagamba eswala kikoze ki shaitaani bwekyo erwana noova eno neekudda eno buli wamu wonna wonna kati tumanye nti lutalo tulina kwerwanako naffe girwanisa tujikiriza tuuse tawhidi waffe wallahi anaamutuusa nga wabbeeyi.